So omuyimbi Gravity yavayo na kula oluyimba lwe bayita eddoboozi ly'omutuuze. Naye oluyimba luno mu ddukola yalukola mu tune eya Bobi Wine emanyiddwa nga Kiwani. Gravity bulijjo yeeyagala n'oluyimba lwe era yamaze bulungi nnyo oddukola video ne yeerabira nti bonga babayimbi bulijjo basabirira kye bayita etteeka erya copyright. Naye etteeka lino lyandibanga lisookedde ku ye. Olw'ensonga nti Gravity ono yeekanze oluyimba lwe YouTube well notice nze negamba nti oluyimba luno oyina gye walukoppa ewalala kiragira ddala sidulu era nemuteerako amannya amatuufu yennyini luyimba nti ye Bobi Wine era oluyimba baluyita Kiwani gwe walozezzaamu bwoza bigambo byo ekyo kye bayita copyright tekikkirizibwa era oluyimba ne baluteekinga down era nga wenjogerera Gravity avuddeyo bukambo bw'ekitalo n'ayogera Olujamaica lwonna ku peji ye n'ayogera buli kimu n'ayogera ebiwanvu n'ebisongovu. Na ye ebyo byo Bobi Wine tabina tamala budde n'ebyo bintu olw'ensonga nti ye yakola akakiiko kiya ina management e managinga music we boche bagezaako lwanirire kya copyright ate tebakitegeera ye yafuna ba managers abalwaninga channels ze nti oluyimba lwe wonna woluteeka naffe wana bannup woluteeka mu video yo bajja duclaim nga bagamba oluyimba oluli mu eno video lwa mukulu Bobi Wine so either olusalamu mpola ne luvaamu okwewala ebintu ng'ebyo abantu bano Bobi Wine yeetegekera ebintu bye so kivula nti buli department ye eyina abagimanaginga kwe tugenda vva buvy eri otandike kwesa nnyimba ze ogende weyagale kati kye kyagudde Gravity sawa zino ali maziga n'obusungu bweyongedde ne Bobi Wine ayikatabimanyi byamutuuseeko PROJOURN Media.